ninaye kintandikire wantu atandikire wa kulusumu kulusumu bambi bakoze embaga omugole bakoze embaga kiwedde ndowooza nkiwedde finally kulusumu amaze okubanga bamutaddeko namba bateekako empeta tebabateeka kompeta naye abantu bune babikola mukwagala kwabwe I think tugunomaka tugumazeeko n'ebintu ebirungi which is family manyi byonna ali end of the day binatujja bikola ne family esigala eriki bebantu bakusupportinga bebantu abakukkiririzaamu ye muntu agamba nti ng'olaba omuntu akuzza emabega naye ng'oli agamba nti osobola ng'owuliramu ng'akulimba so family is very important so kulusumu tukuyozayoza ne Akram amugende mufumbe ale mudda nnyo ku bigambo by'amawulire kubanga kulusumu ekikufula owenja olwaki tukwogerwa kubanga amawulire ogakola so oliwo osanga olinganga akwogerako ng'alinganga eyakukyawa naye alina okwogerako ate engeri gy'oli nti noba tiwabasasudde tewayagenda kujjawo akuwaane buwaanyi naye kisinga obukulu nti ekyo ky'obadde ovuga kuva ku lunaku olwatandika mukimaliriza so tubayozaayoza tubeeko kadakika ng'emu bbiri nga oba ku mukola ali tuveeyo eyo Mbaga y'omwana olwale tusatuse mbaga y'omwana olwale akayimba kaffe kaliyo okayimbe akaloli masalale maulana ani yali amanye ekyo Umasalale maulana Sanyu linzita Linzita banage Linzita ze Mama wana wagari wa mama baby Amina la akramu Mama weba denyo Denna benna biwede Biwede bonna bonna Bade boge la chukwale Ha ebyabaddeyo eyo kakati era ku lwokutaano